Oluvannyuma lw'ebbanga erisukka mwezi omulamba ng'ekitongole kya KCCA ekivudde ku nguudo z'ekibuga, enkya leero bakomyewo n'obukambwe okufubutula abatembeeyi bonna ababadde bajjuza emmaali yaabwe ku nguudo z'omukibuga Kampala. Kino kidiridde ekiragiro kya Minisita wa Kampala Betty Olive Namisango Kamya kyeyafulumya ku lunaku olw'okusatu lwa wiiki ewedde nga kiwansalesale wa lunaku olwaleero ng'abatembeeyi bonna bavudde ku nguudo z'omu Kampala. Singa kisoboka, singa abatembeeyi bejja okufubutula nga bavudde omulanga guno. Bwe ziweredde ssaawa 12 ez'okumakya ng'abakwasisa amateeka mu kitongole kya KCCA bayita ab'enforcement n'abasirikale ba poliisi wamu n'abo ababadde mu ngoye eza bulijjo baamaze dda okugumba ku nguudo zonna ez'ekibuga okuggyako abatembeeyi. Bano babadde ku nguudo okuli Button Street, William, Nakivo Muse ne Namirembe, ssaako n'omwala gw'e Nakivubo. Abantu abamu olulabye bino ne bajjawo ebintu byabwe mu ddembe n'emidaala egimu gye babadde baateekawo ne bagijjawo awatali kaayana. Abalala bo beemulugunyizza olw'engeri gye bagobeddwamu nga bagamba nti ekitongole kya KCCA ekyandisoze kubafunira kifo bye babasengulira nti kuba nabo banoonya kyakulya. Tusaba gavumenti etuyambe singa abatembeeyi tufunire we tunaakolera baba bantu twabalonda batukiikirire era naffe tubeere bulungi bani badi batuwa evening market oba n'okukola okuva ku saawa 11 okumakya paka saawa 2 ndiva ku nguudo. Ku bano kubaddeko n'abalina obulemu ku mibiri gyabwe abakiikidde Minisita Nsingo nga bagamba nti gye buvuddeko bwe yali alambula ekibuga yabagumyanga bw'atajja kubagoba ku nguudo. Era twewuunyizza nnyo mukyala Betty Kamya, si muntu mulambulukufu kubanga nze kennyininnyini nze yajja n'ayogera nange n'anneebaza n'okukola naye essaawa eno olwaleero abaana bange tebalina kye bagenda kulya. Abatembeeyi obwedda abesikkiriza ng'ebintu byabwe bikwatibwa ne biteebwa kabangali ya poliisi olwo ne bitwalibwa ku City Hall. Wabula era abamu baweze nga bwe batagenda kuva ku nguudo zino kaabe lubaale kaabe Katonda. Tinulembera ku kkubo ne banaaleeta ki ne banaaleeta ki tetuva ku kkubo ne banaaleeta kayuhula mwennyini ne tuva ku kkubo. Naye nga gavumenti ekola ekisoboka kyonna ereme tubeeza mu bwaidola kuba tukulobera idola. Sibwato Mathias Kavu ne Buyondo William be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.